salama ne basahaba be n'abo bonna abanaamugoberera ku buluŋŋamu bwe bye yasomesa okutuusa olunaku etulisinkana oweekitiibwa Allah subhanahu wataala. Tukyali ku ntandikwa ya suratu Nisaa emirundi egiyise, twalabako ayaati ezisooka ku suratu Nisaa n'agamu ku masaaidi agalimu ayaati ezo okunnyonnyolako abamanyi okwa fiqihi okuli mu ayaati ezo zetwakulembeza okulaba. Aya eyokuna Allah jalla waala agamba nti wa atu nisaa saduqatihinna nihla, muwe abakyala wa atu nisaa teeka. Ekigambo nihla bamanyi baakivunula ebigambo bibiri, ataa oluwa ne farudhu ne etteeka, bimaana mubawa amahale gaabwe oluwa nga lwa tteeka. Amahale bannafiqihi bagayita amannya amangi mu fiqihi, olumu bagayita nihla. Ekigambo kinyini nihla kitegeeza ata, ekintu ky'oba owadde omuntu, era mu lulimi oluwarabu kikkirizibwa okugamba nahaltu ibni hadha makana li. Ekigambo nahaltu awo kiba kitegeeza mpadde ata. Era waliwo sahabi eyakyogera hadisi ya ndowooza ya Nu'man ibn Bashir. Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu wa arda yali mwana muto na taata we n'abaako bye yamuwa ku maali ku by'obugagga. Kaakati bwe yamuwa ku by'obugagga ebimu n'agamba, omwana wange muwadde kino ne kino, oluwa olwo lwe yamuwa Nu'man ibn Bashir, kitegeeza Bashir ye yawa omwana we gwe bayita Nu'man. Kati Nu'man yanyumya hadithi eyo. Abamu bagamba mbamanyi abashurah na hadisi nti kwali kupeeka kwa mukyala. Mukyala yali apeeka bbaawe abeeko byawa omwana oyo, nga abakyala abamu era babikola nga ayagala omwana we gwazaala okuba nga abaako eminyago gye yeenyagira n'agitwala ng'obudde bukyali. Kati abakyala abamu babikola. Kati bagamba okwo kwali kupeeka kwa mukyala wa Bashir, nga buli kaseera agamba omwana wange munnange, ng'era bwe bamanyi bo nti tufa kati bwofiira awo omwana wuyo akyali muto lololololo, muwe kino munnaye, muwe kino omwana wange wali muwadde mbulamu, ojja kuzaala abaana abalala, mumuzaala abakazi bangi, nyinza okuzaala mudaama, ebintu byaffe nebigenda byonna. Ebigambo gamba ebyo abasajja abamu bibatyemula, nebibatengula ne bawa oluusi oluwa olutali lutuufu, ne bagaba olugaba oluusi nga si lutuufu. Kati bwe yabaako byamuwadde naye omukyala we n'amugamba nti omwana wange mutwale wa nabbi, ne nabbi ajulire ku luwa lw'omuwadde. Kati Nu'man Bashir we yatuuka wa nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'akozesa ekigambo kino kyola nihla ekiri wano, yagamba nahaltu ibni hadha makana li, awo kitegeeza ata mpadde, nahaltu mpadde omwana wange ono nabbi ebintu bye mbadde nabyo, oba nahaltu ibni hadha kadha wa kadha, omwana wange muwadde kino ne kino ne kino. Riwaya emu erimu ekigambo kyo nahaltu. Kati nabbi n'amuddamu riwaya endaga wahabtu mpadde. Kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyeyava amubuuza naye, hal laka waladun siwa hadha, oyinayo omwana omulala atali ono? Qala naam, n'amugamba nina. N'amugamba nti awakulluhum nahaltahum mithla ma nahalta hadha, ekyo ekigambo kyetwagala nabbi akikozesa, bonna obawadde nga bye wadde ono? Qala la, n'amugamba babalala sibawadde. Nabbi n'amugamba fashhadu bihi ghairi faini la ashhadu ala jawri, nabbi agamba nti ebyo mufune omulala ababijulira, nze sijulira bintu birimu kwekubira. Nya hadisi enyingi, riwayati nyingi, nga olumu nabbi yamubuuza nti ayasuruka ayakunu fi lbirri sawa,
wechikusanyusa bonaba nabo kuyisa obulungi qala na namga nti ekinsanyusa nabbi sallallahu alayhi wa sallama nakolaki nabigoba nagamba nti ittaqullaha waajiru fi auladi mutye allah mwenkanyenkanye wakati w'abaana bao nabbi sallallahu alayhi wa sallama nabigoba kati yabamanyi balina amasala mangi nnyo mu kitabu lfaraidu ge boogerako abaffe singa omuzadde awadde omwana we omu atabala n'atabawa oluvannyuma n'afa nekisuuka okugabana emaali yo gye yawa omwana ekomawo oba tekomawo ego namasail gayingira gava kweyo hadisi ya Nu'man ibn Bashir eyokuba nti yamutwala ewa nabbi n'amwa alimuhimu kino ekigambo nihla kitegeeza ata ekintu ky'oba owadde omuntu ekitali hadiya ata ky'oba owadde omuntu obulala bakivunula farudwa farudu yani ekyetteeka nihla yani farudu muwe bakyala bammwe amahale gaabwe agaaki ag'etteeka naam allah gamba waatu nisa amuwa bakyala sadukatihinna nihla amahale gaabwe aga etteeka oba oluwa mubawe oluwa amahale gaabwe netujjamu nti okuwa bakyala amahale kyatteeka kubanga amahale ge gafuula omukyala okubeera nti ali halaali gy'oli era mu mpa y'amahale kikkirizibwa mu ahkamu al muhur mu mateeka g'amahale kikkirizibwa takdimu l mahar okukulembeza amahale kabula nika nga nika tenabye kubeerawo oli amahale n'akola ki n'agasasula kikkirizibwa amahale gasoose okukola ki okusasula era kikkirizibwa amahale okugasasula athna al aqdi nga nika egenda mumaaso mukolo gwennyini ogw'embaga n'asasulirawo amahale wayajuuzu era kikkirizibwa taakhiru l mahar ogakereesa n'abanga ajja gasasula oluvannyuma kikkirizibwa kama yajuuzu era nga bwe kikkirizibwa dafu nisfi l mahar okusasulako ekitundu nakyo kikkirizibwa okusasulako ekitundu ku mahale amahale zezimu ku nsonga enkulu ennyo ezirina okutunuulirwa mu kuwasa era abamanyi amahale bagayita amannya mangi mu bitabo ebimu amahale bagatuusa ku mannya mwenda amannya mwenda amannya g'amahale mu mugamu ku mannya g'amahale mulimu aswadaaku aswadaaku linnya mu mannya g'amahale aswadaaku linnya mu mannya g'amahale nenihla annihla linayo linnya mu mannya g'amahale walfariida fariida eryo nalyo linnya mu mannya g'amahale eryokusatu erinnya eryokuna assadaaka almahre wannihla walfariida walajiru walajiru empeera ekigambo ajiru al ajiru eryo nalyo linnya mu mannya g'amahale ujurahunna wakad ataitumuhunna ujurahunna allah yali ategeeza mahale wakad faradtum lahunna fariida nawe yakyogera allah era wakad faradtum lahunna fariida n'agayita fariida ge mahale era ago nago mahale linnya lya mahale wakadhalika walalaiqu alalaiqu alalaiqu linnya mumanya g'amahale walaqlu walaqru yarra aini niqafu enene nerra alaqru linnya mumanya g'amahale walhabau nehabau linnya mumanya g'amahale
mulimi olwaba sharia olwafiqihi bagaita as-sadaqu was-sadaqa agabiri wal-mahra satu an-nihlana al-faridu atano wal-ajru mukaga wal-alaiqu musambu wal-aqru munana wal-habau muenda agogo namanya manyaga mahali abamanyi mulimi olwaba bagamba ekintu gye kikoma okubeera n'amannya amangi kiraga bukulu bwekyo nga bw'olaba olunaku lw'enkomerero olunaku lw'enkomerero lulina amannya mangi naye kiki ekiruleetera okuba nti amannya gaalwo mangi olw'obukaawo bwalwo olw'obuzito bw'olwo olunaku olw'obuzito bw'olunaku lw'enkomerero kyobuba lulina amannya mangi assaa alqiyam alhashru البعث يوم النشور قلنا منيا جنكمي ما يتلف الساعة والساعة أدها وأمر الساعة جنكوا أنكاو أتين عنزتو يوم الدين دنيا منيا جنكوا جنكمي يوم الدين قلنا كروكس سلام بانجا كرو يوم التغابن وليد منيا يوم التغابن هناك ركبي بيوبي ميرانغا غابان تمازيغا غاباي تام وكورا غانا يوم التغابن غابان تباني يابان ناوي إذن هناك ركبي ميرامان يغارو ما يتي ريفو وروبو كورو نوبو زيتوبو ناكو ركبي مير لدي تامان يا وكبيرا غامانجي يوم القيامة نقولوا قيميرا واشروا يتوى يوم القيامة لطول القيام فيه كبان عبان تبقى نقيميرا چوانف نيو بقى نقيميرا چوانف دارا كتو نقولوا انكم الواتو موامان يمانجي وروبو زيتوبوارو كتنا مهارا من بقى انبقاوي وامان يمانجي وروبو كروبا مهاري مقواسا إلا مهاري كتنوري الوانيو مقواسا كاسو بروكوه وامنبي ويزو ستوغد دي Ezo kubanti gasasura before nika gasobola kusasura munika gasobola kusasura nga nika ewedde gasobola kubanjibwa era gaina amateeka mangi nnyo waliwo omukyala gw'oyinza okubanga osasudde amahale ate n'otobeera naye oyo naye alina hukumu eyiye Allah yagiwa temubajja amahale awumba mugabanira wakati omulekeraka kitundu amalala n'agakuddiza amahale ago gakola nnyo gaddizibwa mu biseera by'okweyambulula omukyala waba yakweyambuludde amahale alina okugakomyawo wabula oli waddembe ogamusonyiwa osobola ogamulekera n'omugamba nzikiriza okweyambululako naye amahale gakole ki galeke togazza waba yakweyambulu ate bw'oba gw'omuwadde talaka n'agenda amahale togasaba nibo musiraamu yankubidde ejjuuza essimu era nga ngamba omukyala yagenze naye tannanziriza amahale gange ne mugaa ate kati yagenze atya namugobye naye kati yamugobye naye tannakati yakyayinda amahale amuddiza amahale ge bataŋŋane bulungi kati oyo omusajja banna naye akusobera kati idha na mahali gakomawo nga omukyala yasazeewo obufumbo abusazeemu abuveemu wamma bw'obeera gw'omutadde omukyala tajjibwako maki mahale ge wamuwa kubanga aga mahale gaali gasasulibwa obeere ng'osobola okubeera naye ate obadde naye ebbanga eryo lyonna lyessebo era oyagala akuddizira maki amahale ekigambo ekitali kyansa Allah ganti wa atu nisaa muwa abakyala sadukatihinna nihla mwama abakyala mahali gaabwe agobwetteeka fa intibna lakum an shay'in emitima gyabwe bwe gibeera gitukudde fa intibna lakum an shay'in minhu abakyala emitima gyabwe giba gitukudde ku nsonga ya mahale oba ekitundu kugo minhum nafsan fakuluhu hani'a mari'a mulye
kumahara ago hania chechintu cholya bighairi taabun wala mashakka wala dhulm cholya nga toina golya zamanyiza era abaga hania ekyokulya babaga ekyokulya hania abaga aklun saigun ekyokulya nga omiringusa kigenda bulungi tewaliwo kyeweekengera hania maria mulye bwe mitima gyabwe gyammwe gitukudde ngenda kubuulira kikyategeezaawo ku bakyala abo emitima gyabwe bwe giba gitukudde ku mahale mukkirizibwa okulyako hania maria kamala okulaba ono yagamba atya hania maria hanian nihla hanian maria tayiban ekyokulya kibeera kirungi saiga omiringusa bumiringusa nga kigenda tekirina buzibu hamidan nga kiki kirungi nga hamida amakulu mulyeko mahala ago olulya olulungi mba mukkiriziddwa wano ki allah kyategeeza wano allah kyategeeza abamanyi bayawukana wano allah kyeyali ategeeza abamu ne bagamba Allah yali ategeeza ba awliyau albanati abalina obufuzi ku baana ab'obuwala abalina obwemufumbiza ba awliyau albanati agenda ofumbiza omwana edda bawarabu bawe yabanga afumbiza omwana nga yasala amahale tuli fenna nga yasala amahale kati wamala okusala amahale agamuwala we olumala okugasala ne basasula amahale nga kazaala baana agatwala okitegedde gonna nga bwe bagabadde muwala we nga mugaleeta gwe sente gwe wezaala wali okoze ku sente nga zonna amahale omusajja agakubba wano mu nsawo si genda gwe okwaze bufumbo nga amahale agatwala kati baali batwala amahale ku bawala baabwe kati wano allah tabaraka wataala tafsiri esooka bamanyi bagamba allah kwe kugamba ba awliya abalina obuvunaanyizibwa ku baana ab'obuwala nti bwe gibeera emitima gyabwe giyina engeri gye gitukuddemu ku kitundu ku mahale nagamba nti kale taata bampadde obukadde bubiri naye ataano gaagotwala olaba oba kakadde taata katwale kyagamba nti emitima gyabwe bwe giba gitukudde naabaako kyagamba nti atwala nkikuwadde allah gamba nti fakulu hani amaria ekyo mulye ng'emitima gyammwe mitukuvu ekyo mukirye ng'emitima miki mitukuvu tekiina muki tekiina mutawaana fakuluuhu fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan bwe kibeera ng'emitima gyabwe gitukudde ku kintu ku kitundu ku mahale olaba fakuluuhu ekyo kyaba omutima gutukudde kola kiki kirye hanian maria ng'omiringusa bumiringusa teweraliikirira eyo tafsiri esooka tafsiri ey'okubiri bagamba wano allah yali ategeeza al azwaju be bazze okuwasa abasajja abawasa allah agamba nti wa atu nisaa sadukatihinna nihila abawakyala mbawe amahale gaabwe ag'etteeka fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsa senga omuwala aba omutima gwe gutukudde ku kitundu ku mahale nagamba ekitundu ku mahale nkikusonyiye nagamba ekitundu nkikusonyiye oba kale amahale wampa mitwalo emeka kyataano kale nkuwaddeko ekkumi omusajja tabeereraawo ensawo yeebeeremu naawe akantu ezo zirye nga omutima guli alaali okiraba totya ate omukyala naye nampa esente aa bw'aba akuwadde amahale omuwadde amahale n'asalawo okuddizaako ekitundu lya oba waliwo gwe bayita mufawidha naye omukyala gyali bamuyita mufawidha mufawidha yaali imamu ahmad ku madhabu gaabwe yakkiriza mufawidha abamanyi abalala tebakkiriza mufawidha mufawidha yaaluwa omukyala yaddira ensonga z'amahale ge zonna bukolokolo n'azikwasa bbaawe atya nkuwa amahale mmeka namuga nti
gwekulanga bw'olaba webamita mufaweba ensonga z'amahali zonna naziterera muki naziterera omukyala kati wagwa ku basajja abatagala kuwayo sente nga manyanga abasajja nga zidoolo nga tebaagala kuwayo sente aba awedde aba tekawedde munajibu omushaara bwatyo kati abamanyi bagamba tumukoze tutya mu madhhabu g'abamanyi abalala baima abalala bagamba tetukkiriza muwala bwatyo addira nsonga z'amaali n'aziwa omwami tugenda kuki bakita mahr al mathal mahru lmathal kyeki amahale agazze gaweebwa abafumbibwa mu famire tugeraageranya netumugamba gwobaosasula oba amahale mu kitundu ekyo ge batera okusaba agafaanana kyebaita mahru lmathal mahru lmithil oba mathal mahru lmithil mahru lmithil amahale agafaananaganange ekitundu ekyo ge batera okusaba batera kusaba sente meka abantu bewano agundi yafumbirwa yasaba asatu gundi yafumbirwa asatu mwetanu gundi yasaba nkaaga natunga sasula ataano ago bagati omukyala alina senga agaana n'agaana okwogera amahale tugeraageranya amahale mu famire yaabwe batera kubasasula mmeka naffe netugamba nti omusajja gwoba osasula ba waliwo omuwala ayinza okuba oba alemeddewo nnyo kale nnyo okulujja ng'alaba ekyamahale kiyinza wamba gwereeta z'oleeta oba 1200 gwereeta nga tumugamba nedda ssebo nankya ekyokulwa wano tekikozesa ki kusaba gundi sente z'akabalagala nedda nga ffe tusala nga tumutegeerera kyoba nabbi shuaibu yategeerera omwana w'omuto erabaga nti omusajja asobola okutegeerera abaana b'abato nabbi shuaibu ye yasala amahali ga muwala we muwala we yali agenda okufumbirwa nabbi musa yamugamba nti munnange ojja tukolera wano emyaka 8 lyoke tukuwe ekijuujulu okitwale waini atmamta 10 famin indika wama uridu an ashukka alaika satajiduni insha allahu min assalihin yamugamba nti fain atmamta 10 naye ne bweweze 10 naye bwetuweereze 10 famin indika ekyo kinaava gyoli ekyo ensonga tugikuteeredde naye ffe tetuli bantu bayaayi famin indika tetujja kukaluubiriza osobola okugira 8 naye nebwe okuba 10 ekyo kinaava gyoli kale kyo tukikulekedde tetwagala kukaluubiriza satajiruna insha allahu min assalihin ojja tusiŋgala ffe tuli bantu balungi wanewaffe tetuli bayaayi okiraba kati nabbi musa yakola ng'ate oli muwala mukyala we abamanyi bagamba kikkirizibwa okuba nti amahale osasuddeko ekitundu nga te bwokola abamanyi bayawukana ku services kikkirizibwa amahale okubeera services ngaomuntu omugenda kuwa service nga ge mahale oba amahale labudda an yakuna shay'un maddiya amahale kikkirizibwa service nga service mathala nga togenda kusasula cash nga si motoka si nyumba si pikipiki si cash wabula nga service kikkirizibwa nga mathala senga omusajja agamba kakati amahale sigalina bulungi naye nze njja kufumbanga emmere wiikisi 2 ezisooka nze ngeno gwejja kutula nga butuuzi nge ge mahale abaffe kikkirizibwa ekyo ye abaffe kale bwe baba baawukana ng'omuwala alina okuzzaayo kati agamahale kati azzaayo ki afumba nga afumbira ani abantu basowaganye ng'omukyala akufumbira emmere ogiya gwe ogikombako nga mumaze okusowagana nakati kati kankufumbire olaba ne waabaya noba buno bini n'akomawaawo nagamunege sijjagge nasikufumbire kandeke ogitunuulire emino emmere yonagisobola oleka emmere no gasika mmere naalya mu woteeri tosobola kugirya nga musowaganye omukyala mutabuse bikomye wala n'asiba n'ebintu bye naabiteekaawo mu ddiiro okiraba oluusi wamuwaddemu netteke ngaabana abavubuka abakuba amangu etteke akati namaganaga naye sijja kuleka nga tolina kyakulya ate munawe n'ogenda mu woteeri nga mmala okufumbira n'atokosaawo amatooke awo n'agawo nejjulira
ogakomba kago ngene bwakaba afumba bwakaba obo ino mutima jama akati services okusomesa Qur'ani your service nja kusomesa ahadith nja kusomesa chino chikirizibwa okumusomesa era waliwo abakyala bangi abaleeta akajanja mu biseera bya mahale nagamba asomereyo alam nashiraha nacha tuleke agosi mahale asomereyo ayat 3 uwa wonna wamwanguira ge mahale nze genzi agala nedda abawali mbayingirawo abawali mwabategeera Allah abamanyi byayirimu ne abamamanyi mbago mahale mulokuwa kumulembe kwa nabi yakiriza omusajja akoleki amufumbize bwe yali amufumbiza olwa Qur'an gye yali ayina la abamanyi bwetegeeza ebigambo byayo bagamba ekyo nedda tetugamba omusajja mbu atusomere mu Qur'an ge mahale nedda akusomese Qur'an ge mahale kale wakusomesa Qur'an kati ne mtu uko okwawukana nga gwoyina okuzza kati akola atya Qur'an ye gye yakuteekamu ajijemu atya oddewo ng'okisosonkole nga bwe wajja kubanga omuntu aba talina mu Qur'an kiba kisosonkole nga talinaamu wadde oba kisosonkole kati akuzzeeyo atya mu kisosonkole n'obwasesonkole n'obwanasosonkole wo oyabya nasosonkole ndowooza nasosonkole seeka kawumanozo kiraba omuzaayo otyo oyo alinamu nejjuzu sekati munaana we wakwekyangirako zinzira waffe ejjuzuzo zikuluma okukamala nawe ziwamuteekamu agenda azisaalizeeyo layiri afune empere wa Allah ekiraba bayinza nemu wakasomerawo n'abasomesa yasaluna nejjuzu zaayinamu kati atandise okulya ku ssente zo ate ewo yavaayo dda ithan amahala agafaananako bwe kati abamanyi bagavumirira bagamba kiina kubeera shayun madiya kiina kuba kintu kikalu kyobola nabbi saw salam oli yatuuka okumubuuza genda oleete ne bwebampeta ne bwebampeta leeta ng'amubuuza ki bagamba yatuuka omusajja ogamba nabbi kuba nabbi yamuzzaayo genda ononye yatuuka nomuga genda ononye mba famire yo paka lwe yatuuka omugamba nina lugoye luno lwennyambadde kyekikalu kyenina kinyinza omuwa kati ne bamugamba kati bwomuwa olugoye osigazaaki ate mba nina kati bwe byatuukaawo nabbi nakkiriza amasala ga Qur'an okujja olwa dharuura gajja bwanaakola ntya nesigamba nti amahali agasoose nsaba Qur'an mbulinyisiza imaani ogiteeke nga wano onywegerenywegereko ogiteeke mu kamooli mbugagaali mahali gange nedda tugiyeko imaani eyeddalu eyo imaani eteri ya kiyivu tekola era abamanyi bagaba bwe yeesabye asaba Qur'an bagamba nedda yogera ekintu ekirala sigundi si Qur'an Qur'an mugijjemu ogwo omuzannyo gwamu muteekewo ekintu ekitegerekeka ngaawakusimbula poloti emuyenga n'olyoka ogiwulira mba poloti emuyenga nti baŋŋaanyi Qur'an akutwala tomumanyi ati nga muteesa nga mwezi oba mumanya gye mumalira naye ali muhimu alina okusabayo ekintu ekiki ekikalu naamu Allah agamba nti abakyala mubawe amahale gaabwe ag'obwetteeka naye bw'aba asazeewo n'abaako ekitundu kyakusalirako ku mahale kirye ng'osolobeza tewali akugaana oba kyakuddiza nakuddizayo muba muvaayoawo kukundi mpadde mpozi meka kakadde kwata asatu gano naawe tegeko mukooti galiye nga tofaayo teweraliikirira okiraba Allah akkiriza omukyala waaba ayina omutima gwe nga gutukudde ku kitundu ku mahale oba okusalirako ku mahale ekyo kyaba akusaliddeko kirye ng'omutima gwe mutukuvu Allah ganti wala tu'tu sufahaa amwalakum abantu ababuyabuya temubawanga sente zammwe allati ja'ala Allahu lakum qiyama ezo sente Allah ziyafula nga zeziyimiriddeko obulamu bwammwe ya qiyama eyo gyolaba yani biha taqumu hayatu al insan ku sente obulamu bw'abantu kwe butambulira sente zeziyimiriddeko obulamu bwaffe okutambula era ebintu bingi esente zezibiyimirizaawo ate naddala ddala mu kibuga otegeera ddala mu butuufu nti sente zaffe zeziyimiriddeko ebintu bingi
wama mchalo mchalo yati nyobu itavu kwa sente kumangu ugenda mchalo echimu nga bantu bakira nebali ma nebali ya nebeba kari nga vale wichi talebi kusente ile wali hibi alibi tugenda mungu okunonya chenjo we mtuwa alibi ayayayay bakula gijia nori na kongira nori haa kateza hizo kubana zoro naroza mna mononya wa wapu sindike wani eji chenjo eji na kusindika katuka okutuka uwa ngadeo no, utambu dema hilo zibiri zinawaga waloji tuwa gendeo chegegwa nitugula sukari nitumumala kubuduka wono wajao na yemu ngamba tuwagula uwa meka wafuna uchilo mukaga mukaduka katawu niko na ya ine nyenji ya ina chilo nya ya ne batu gamba atika tikemumma ze wadu sekusubu la mulala mutawu ni katimuli sukari ala kati netu waka musukari no mutunda muzima mwaka guni oguwede nga sukari wa mutunda mujiko tedi kuota ngu jituwala wa kuoto jituwala wa ya sukari ojikoze seji sukari jiko ufuna yaba genyi ngotumye jiko kusinira kubi kopo yaba genyi abaze aba genyi wa satu e jiko satu kunle obalu sogolo ngogenda sasura sinji lukaga jiko satu na kati ukuli omuntu ngo olamuza kiro oyimirira ojango olamuza kiro ojagaza kiro ya sukari kati uwa uchegegwa kahadi mbiara abantu kati abo bagala sente nyonyo nyonyo teba mwe mulu no mulu gwe sente abali mbivuga abo bazagaza ki teba akasaba lya bayine nanasi zawe bayine amatoke bayine aki byonna babera ku bintu byabwe babera bize nokulima nokulunda ente zaabwe esente nyinji enyo teziba kuatako. Kwa mwazifunye uwalilo, mwema malako ni wichi ngata funye sende. Nigo malako wichi ngata funye sende wera likiro kama. E wichi ngata funye sende, uo tiyo kamala. Nwema wanze mfude na dawa. Mwema vila wangatiba funye sende, wichi emu mwezi, ngata laba kusende. Tanyina na weta avu wazo nyoburi yao. Kati, ala ganti, wala tu utusufahaa. Abantu ababu ya buya. Asafihu, kubaita safihu ye muntu alladhi la yuhsinu atasarrufu kubagamba huwa alladhi la yuhsinu atasarrufu ya tasobola kugula na kutunda tasobola kugula na kutunda osobola okumwa emitwalo etano nomugamba gendo osubulemu nagana asubule ebintu bya mitwalo etano kati ate wajja okubitunda nebamu wamu lukumi lukumi mtuwala kumine chitundu no mgamba wabitunze nti mbitunze vyo nane vikuwao mbakuwa desente meka ndi wampade mpapula nyinjo singa zizi na tute naguzo mtuwala mpapuloru evime nana visubu doru papuloru mpapade mpapula kumi na tano agena ziku ida wakuli kumu chitundu nga vya atunze vya abadi vya mitu aleji ya suuzo chizike nga agambo ya akola kati oyoneda aladhi na yosinu tasarrufu tamanyi kutunda na kugula ya afakumudiza sente nyinyo babi koi ni binyi na jikubila kensa ungeju de sinozo nazi sebo ziba mpadimu ozi uli na sinozo ugelo ziba langa gumusatu katungo maya uwa mahali usubulukuba kari ya gendo kuwa mwanyina gendo kuwa mwanyina no mgamba kati mwanyi yoko kumutu wala mwagalachi naka upe binda zibina nze twala twala binda zibina we twala nga kuumwala ku binda zibi kati we bamwita safihu mubuyabuya omubuyabuya kati abantu ababuyabuya muyingiramu abaana abato n'abalalu n'abantu ngula bamukulu naye nga mubuyabuya mujega kati abantu abo Allah yatugaana okuba wa sente zaffe abamanyi bayingiza mu basufaha bayingizamu omuntu anywa sigala bagamba nyabi ya safibu tumuwanga sente anyanywa sigala atuwe ku jambo Allah amwe baraka ngomanyo okafuo kamara no baneri waguru omukambire
abafuuyi basigala balina amala olumayo bayifuuwa omukka olusi nebaguzeeyo bati oba basajja abo babaki bano omukka ngaaguzeena ati ate bagafe abawuliriza obuwuliriza abanuusa ffe tusinga okukosebwa abasajja abamalala abo abanywa sigala allah ate uganda tenywa sigala naye ensi z'abawarabu n'ez'abayidi allah bali banywa sigala nekwaliwa paaka awe obusajja nga buli siriyasi kunywa sigala ejjo nayiseyo ng'ekikoomi ky'amaanyi kwaliwa paaka awo nabo tebuwe n'obusajja bwawe obutikka ebintu allalala buli bukommonta kati sigala jama mubi nnyo sigala mubi nnyo aganibwa ali makuruulu sigala ali haramu hatta obujulizi bwa mirundi ena bugana sigala obusooka mu suratu arafi allah yatutumira nabbi waffe wayuhillu lahum ttaqabaitha nabbi mu bitendo byeyajja nabyo atukkiriza ebirungi atugaana ebibi sigala ali mubirungi olowooza ali mubibi obujulizi obwokubiri obugana sigala wala tulku biaidikum ila tahluka temweteeka mu kufa sigala abamanyi bonna bitifaaki latiba abasawo bonna beegatta ti sigala atwala omuntu okufa alwaza kansa alwaza kansa abasawo bonna oba bansi ki beegatta era ate zomunsi z'abawarabu kukipakiti kya sigala bakubako omusajja ngaakutte sigala bwe bati ku kipakiti kyonna naye nga bano engalo zisiridde abakulaga kyekyo kyogenda okubeera naye era abantu ne bamugula era bamugula nga kuliko omusajja akutte sigala naye nga engalo wano nazisiridde wa naye bamugula naye bateekako it can be some harmful to your life naye era omuntu n'anywa obujulizi bwakusatu bugana sigala obujulizi obulala obwokusatu obugana sigala nabbi waffe muhammadi salllah alaihi wasallama yagamba man akala suuman au basara fala yaqrabanna musallan man akala thuma omuntu bwalya katungulu cumu galiki au basara oba katungulu fala yaqrabanna musallan wetusalira okiraba فإن الملائكة تتعذون بما يتعذى به ابن آدم في معنى الحديث بملائكة نوبة نكوزبوا بلتونيش نكوزا أمان آدم قد النبي عربا أولابا أقوم أمونتم الصلاة الجماعة قال أمون أقوم الصلاة الجماعة يتيكا كوبا سجا نين نبي عم يوى السجارة مفوية السجارة مكوم مونت السجارة أم كوزيجي أم قوبي مصلاة نعم قد تسين بلا وليو عليو بتونغرو وواشي إلا ريوو akatungulu kawonyirira abantu galiki awonyirira abantu bw'oba n'omulya galiki akkirizibwa tagaanibwa neegera akaseera nga kawanvuko wakati w'okumulya n'okugenda okusaala akatungulu kalina omugaso mu mibiri gy'abantu era ddagala nnyo naye wakati w'okukalya n'esswala teekawo ki ebbanga osenye omanye tekigenda kunakuwaza basiraamu kakitegeeza okuyingira mu sswala ngawa galiki butungulu nabbi akugobye mimbaabi awulu ogobo waaki owa sigala obujulizi obwokuna obugana sigala nabbi waffe salllah alehi wasallam yaga nti inna allaha yarda lakum thalatha wayakrahu lakum thalatha allah abasiimira ebintu bisatu abyagala nnyo bwe mubikola ate allah atamu ebintu bisatu tayagala mubikole allah atamu ebintu bisatu ku bisatu allah byatamwa mulimu wa idaata almaali okwonoona ssente allah tayagala muntu ayonoona ssente allah akitamwa kati omunywi wa sigala okimanyi nti ayonoona ssente agenda n'akwata essente n'agula sigala wamala okumugula n'amukoleeza n'amwokya n'azifuumula zonnassente mu bbanka era sheikh waffe yagamba abdulmuslim hafidhahullahu taala yagamba ate singa omuntu akutte olupapula kati ngaolw'emitwalo etaano olwaffe olwe uganda nakoleza akabiiti nalwokyabw ati neruggwawo abantu bamulowoleza ki bagamulalu aliko ekikyamu ne gavumenti eyinza omukwata okwonoona ssente bonna bamuvumirire olw'okwonoona ssente naye yagamba ate akoze ekyali yaddeko okusinga anywedde sigala bamugamba lwaki nagamba olwokuba onayokeza lupapula lwokka nalwonoona naye owa sigala ssente azoonoonye n'omu
mubiri gwe n'agwonoona. Bwekiraba n'ateka n'obutwa mu mubiri gwe. Kati okumanya sente enkulu nnyo mu busiraamu, Allah yatugamba nti wala tu'tu sufahaa amwalakum. Abantu abajega ababuyabuya bakimbuyege abaana abato n'abalalu ne bazonto n'abanywi basigala temubawanga sente zammwe. Weewuunye sente zino Allah zaagaana okubawa ate zibeera zaabwe zino sente zaayogerako zabamulekwa. Okiraba zaayogerako wano zabamulekwa naye Allah aziyise zammwe. Era abamanyi baagamba wano waliwo illa, lwaki Allah aziyita zammwe? Allah aziyise zammwe eziyimiriddeko obulamu bwammwe. Temuddira sente zammwe ate zino sente zaayogerako abaana bamulekwa. Naye bw'olaba akyali mwana muto myaka tegitegeera oba mulalu oba la yuhsinu tasarrufu, Allah agaye tomuwa sente zo. Lwaki Allah aziyita zizo? Abamanyi baagamba ndowooza nga Imamu Ibuni Abdul Izza Al-Izz Ibuni Abdissalam n'abalala Al-Fallasi bamita Fallasi baagamba mu bitabo byabwe binyonya Al-Ilal Ilalul Ahkam Ilalu by'ebyama ebyama ebibeera mu mateeka eno ayo baagikona. Lwaki wano Allah yaziyita zaffe ate nga z'abaana? Ne bagamba nti kino kiraga nti yajibu ala kulli muslimin an yakuuma bihifdhi lmaali sawaun lahu au ligairi. Kikakata ku buli musiraamu yenna, buli muntu yenna okuuma sente zireme kwonoonebwa. Kyekimu zize oba sizize, kubanga ebizivaamu bigasa bonna abaki. Oba kitegedde kyava aziyise zammwe. Kyobala amateeka gaateekebwawo okukuuma maali tebbibwa. Oli abbye maali bamutemeko omukono. Wasairu hifdhu lmaali, amakubo g'okukuuma emaali ago inshaallah kuba nagawandikako kanagaleete wiiki ejja. Wasairu hifdhu lmaali, eshariya yateekawo amakubo g'okukuuma essente zisigale nga mu society mweziri, kubanga bwe zibeeramu ffenna abali mu society zikola ki? Wadde za mwana mulekwa naye bwe tunaazimu wajja zoonoona, ate nga sente bwe zibeerawo ffenna abali mu society zikola ki? Kati yensonga lwaki Allah yaziyita zaaki? Zaffe, kubanga amaslaha agava mu sente ffenna tukola ki? Tuganyirwa. Allah gamba nti wala tu'tu sufahaa amwaalakum, temuwa ababuyabuya sente zammwe allati ja'ala Allahu lakum qiyama, ezo Allah ze yabafuuliranga kwe kuyimiridde obulamu bwammwe. Amaswalihi gammwe okwesiima kwammwe obulamu bwammwe butambulira ku ki? Ensimu nga yazina nnyo, kubanga obulamu bwaffe butambulira ku ssente ezo. Allah naga nti waruzukuhum fiha, mubaliise mu ssente ezo. Waruzukuhum fiha, mubawe mu riziki, mubawe mu ekyokulya. Waruzukuhum fiha, mubagulire engoye. Ngoye ne sente za mulekwa niwe omulaba tannaba kutuuka kusobola zikozesa sente ezo, jamu bujja ky'omuliisa. Kyekino Allah kyagamba waruzukuhum fiha, tozimuwa wabula jamu bujja ky'omuliisa. Jamu bujja ky'onoomugulira emmere, jamu bujja ky'onoomusasulira school fees. Waruzukuhum fiha, mubagabirire bugabirizi mu sente ezo. Waksuhum, era mubambaze bagulire engoye. Wakulu lahum qawlan ma'rufa, era mubagambe ekigambo ekirungi. Mashaallah, Allah bana bagize nenda banga mwetengeredde inshaallah. Sente za mumbere bagumu nja kukola ki? Nja kuzibawa. Kugamba mubagambe ekigambo ekirungi, ebigambo ebirungi. Tomulangira tomunakuwaza, wabula mugambe inshaallah sente zammwe jja kuziza. Katukugulire n'olugoye olulungi, wadde lwa bbeeyi ntonotono, naye essente ezo zisobole zikulaakulanya. Mugere ne bamulekwa ebigambo ebirungi. Kyekino Allah kyagamba, kubanga omwana mulekwa bw'alaba nga haki gy'omumyeyiye ate naye ayinza okutaamuuka, kati mugambe mu bigambo ebirungi. Ekituliisiza munanga Kawunga ebiseera obimanyi, sente si za kitange, eza kitaawo nange nkimanyi. Naye ate bwe tunaali olwaleero empuuta n'enkya ne tulya enkoko ne tulya javazi, ate ono olusoma? Ati sijja kusoma. Okay, kale leeta ebijanja. Kati bagambe yogera nabo mu njogera ki ennungi. Ali muhimu wano Allah atugaana mweno aya.
nti abaana bwe baba bakyali bamulekwa nga bato gwalabirira ssente z'abamulekwa tokwata ssente ezo kuziba wa balinde bamale okukula olyokubawe haki yaabwe niwe babeera bakyali bato emmaali yaabwe girabirire gisuubuze ekulaakulane obagirengamu ekyokulya obagirengamu ekyokubambaza era obagambenga mu bigambo ebirungi era ebitali byakubalangira والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. رأيوا أنو زعمت أبي بيبوز. أي بيبوز بدي بكم بشيء بوانيك. سوكا أبو زاد جل مرشيا. أمور إنزو بعند أو بوا وا. متابعين كدوا كمودوا أروغاندا. أمون توك دوا كدوا كوا مغاند مو أروغاندا ويجيل مرشيا. تشين نمتوان. Kusubula okuba yino abooluganda naye gwe ssebo ng'abooluganda bwoyina nawe kenyini okimanyi tusobola kugenda nabo kati gwefuna abasiraamu banno bakuwerekereko ogenda owase siteeka nti buli ogenda okuwasa olina okuba n'abooluganda bo naffe tumanyi ab'enganda zaffe nam basobola okuba nga mutuufu tojja kutambula nabo nagadya abasegadya nga be bakwetoolodde kati bwe batwale gy'owasa bajja kuyoola n'ettaka nga muli mu kidaala agambe embaga tejja kugwa akuyoola ettaka tubatwala genda weka genda mpola mpola wali agaana munnange wamma kusoma edduwa ne adhikari mu lwatu oluvannyuma lw'eswala oluvannyuma lw'eswala tewali dduwa oluvannyuma lw'eswala waliwo adhikari Allah tabaraka wataala kyeyalagira Allah kyeyalagira oluvannyuma lw'eswala Allah yalagira adhikari teyayogera dduwa yagamba وإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم بمبا ممزي الصلاة موغرق الله فاذكروا الله موغرق واني ميمرد وبا متامبلا وبا نبمبا مقلمد نين نبو في صلى الله عليه وسلم يقول نبو يمال الصلاة استغفر الله استغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تيسوم لو الدواء wabula oli waba agisomye olw'olumu nga adhikaari azimazeeyo fala haraja tekiina mutawaana era tusobola kumugaana naye nga si daidanuhu si nkola ye yalubeerera ey'okusaba eddwa olw'olumu waba adhikaari azimazeeyo asobola okusaba eddwa neyasaba nasabira abasiraamu neyeesabira mulindeeko mbawe eddwa yagijjewa gyatuwa neddo eyokatemba abantu abatuyimiriza mulinde temugenda nga siba wadde edduwa abo abantu babeeyagaliza beefuula kye batali nabbi yali badde awula okugamba basahaba bane temugenda nga siba wadde eki naye tekiriyo mubigambo byannabbi nti yakyogerako wadde olunaku n'olumu bane temugenda nga siba wadde edduwa mulindeeko mwenna nedda wailla omuntu aba akoze bidaa aba atadde musiraamu ekitaliimu adhikaari okuzoogera mu lwatu kikkirizibwa bwe kibeera ekigendererwa kyakuyigiriza abatazimanyi baziige kikkirizibwa adhikaari oba adhikaari okuzoogera mu lwatu nam nikaahu okuwoowa nga taata w'omuwala si musiraamu kutambula kutya bwe wabaayo mu famire yoyo omuntu nga waliyo jjajjaawe oba muganda we mwannyina nga musiraamu yamugaba oba taata w'omuto yamugaba mu booluganda lwe bwe waba tewali wamugaba tugende wa imaamu abooluganda lwe abatali basiraamu babeerawo ne taata wa babeerawo naye guno omukolo guba gwa ddiini tubagamba muleke imaamu akoleki amugabe bannabbi yagamba nti al imaamu waliyu man la waliya lahu omukulembeze yalina obuvunanyizibwa bw'omuntu atalina amugaba nam tugenda ku saidi ya taata yokka saidi y'obukojja tetugendayo nam baalu kitaabu bakyaliyo simanyi nam nzikirizibwa okuwoowa omukyalo w'olubuto singa nze namufunyisa obadde obuuza ati نعم
baba kizola zarura ne babirawo kweyambulira bageraageranya nti amahale gaali baddenga gammeka ge bawa mu famire eyo nti batera basasula 5 muddize 5 wadde yakusomesaamu Qurani muddize 5 bageraageranya ekya nabbi Musa ne Shuaibu bagamba yamugamba myaka 8 okulunda naye yabeerangako embuzi ze yafunanga mu kulunda okwo sigamba nti kwali kulunda bwerere ng'alundira bwerere waliwo ekika ky'embuzi kyebaamugamba nga tembuzi buli enezaalibwanga bwete ejja kubanga yo era bannatafsiri twajogera wano tafsiri nga tuvunaso tupaswaso netugamba embuzi zaazaalibwanga mpitirivu ezifaananga eyo gye baamuwa era yatuka okudda emisiri ng'ate alina mpitirivu n'olwekyo teyali saaviisi njerere yalimu n'akantu abazaana tebaliwo ku mulembe guno naye omuntu waba afudde abazaana bamusikira abazaana bo nga abazaana tebasika wabula abaana baabwe bakola ki abaana baabwe basika naam abaana baabwe basika naam ekyo kiŋŋamba nga ku ntandikwa ya darusu naye kati saawa zino nga zaakazigizigi ate nolwayo durusu zibadde mpitirivu nyo era nkooye okufaawo wassalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh.